program, Zula Amazon of China, Fazula Amazon Express, and Dumar Kakan, the unboiled guy, the guy that you know about. Team Zula Amazon, as usual, so. About that, Tolima wa Chini Pagobe, Oba Muganda, and Tori Muganda Mutufu, Golimo, Oluganda, Olava, Abachi, Abanaba. Uganda olaba chwezi abachwezi obo sobo guita obuddo wechidde nenga tinanze muzukulu wa kasujja muzukulu wa nkali mbani na okulugamba ogamba nti obudde bwa chinyika gobe yama na yega ti abantu nga bamuteso kola abaluli abanaba abanyala beria abali bagala okutta kabaka ngo ba kakalamu Badabago o simuse kasosumuka agundi sezibwa nodda simanyika yunga bugerereyo abanyala kati abamuteso kola abakakalamu babasibaganda biri simanyi na lwaki batesi bake naye newe kakalamu kumiddeko nnyo abanyala abo abanyala bali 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 to kwikala kasa nombo ngana kakala koko okusala sezibwa nase ona banyala nawo bakagumbi sawa nyala nawo sewu bamuteka ka amanyi anyway I love you so much wherever you watch us from chisinga obukulu ntino fena fena to baba na Uganda oba okoboli oboli wo erisadi wembale ngo okiriza mu baku omuhuha oboli eringo okiriza mu king oyo wagundi maboli eri okiririza simanyi mwani whatever it is fena fena ekisinga tugata ntino tuli banna Uganda ate ekisinga tugata ntino we are Africans ate mostly we are human beings we are mankind kitegeeza ne woddukoddawa ne woddukoddawa nti okomekerera oyina ekikukwa akakwate ku munno bakubana abazungu bagamba nno kasitani kaddugavu ate Yesu muzungu yesewo sira oba Yesu wane yesewo era muba muga mambo kasitani kaddugavu Yesu muzungu yesewo era wabawe njawulo sawa mubantu mubitwa yoyo nabyo na kasitani kote kafa se wale mali mulideko nga baga amano sitani yali afuddeko sawa ntafanga kuba mabanga kuchindwa chiwangala sedi myaka jonna kaze neuonya sitani ona ina manyi because sitani bola ebintu bibiri ebitafanga ko Gamba. Katonda ne sitani. Ebintu ebyo bibiri tebifanga. Sitani yafaako ddi. Bweba yafa, oba ayagala kungamba ne sitani alina amaanyi agazuukira mbu naye yafa n'azuukira. Tafangako. Kati bw'ofanga ku kintu ekiwangaala egyo emyaka gyonna nga tekifangako. Nabi Muhammad yafa. Yesu yafaako. Na yesu yafako sitani tafanga ana ebintu bya religion zibino bobyeteekako sometimes kiriza kyokiriza ogende nakyo because akasajja kano kebayita sitani bakasajja bakakazi kyonna kyekiri tuli akamanyi bulungi nnyo teri amanyi bakasajja bakakazi at least Nabi Muhammad tumanye tuno yali musajja ne Yesu musajja kitegeera naye gwe sebo akasajja ne kabeera awo nga kote kafangako myaka egyo gyonna gyonna tekafa onai kali ku nsi oba kali mu nsi oba kali mu ggulu naye ebyasa n'ebyasa okuva ku Adamu ogovanga ku kantu akaaliwo okuva ku Adamu ne kakenwa Adamu paka na kati ani atayagala wangalangako wana olaba mwana wa Katonda Yesu yafira ku myaka asatu mu etaano yena agenda bi Muhammad ne ya ana na agenda
kati gwani atayagala wangalanga kasitani yagala walaba muzei kukinana kye ya celebratinga wano akyayagala okukalakata mugambe nti nenkya ogenda olabe bwapapala just awezeze ekinana naye mugambe nti nenkya siibula abamu ogenda olabe okitegeera n'abalina ekikumi baagala kulwana babeere ku nsi kati ani atayagala wangalanga akakayaayi bwobanga kitufu gyekali waliwo ayagala ofiira ku asatu mwetaano nga omwana wakatonda gye yagenderako ola wano nsanfu asatu mwetaano oba otandika butandisi bulamu naye waliwo ayagala okugendera ku asatu mwetaano oba waliwo ayagala okugendera ku ana nga nabyoamal mwagala okugenda mugulunete mwagala okufa mujja kuyomba naye bakugambe nno bweweza asatu mwetaano ogende ngaomwana wakatonda bwagenda mwana wakatonda yagendera ku asatu mwetaano kati nawe fa wakiri ojja zuukirira mu ggulu naye yazuukira kati nawe fa ojja zuukira tetukiganye obeera omusiraamu ojja genda mujja nange oinaana nga nabbi Muhammad twabeerewo n'oli akkiriza mu kasitaani ke agambe ojja kuwangala mu nsi nga kasitaaniko oba abantu gye banadduka nga abantu nga baagala okuwangala endo ya katonda bizibu bannaye naye ne kabeeraku kuye n'atakatta ssebo ne kabeeraawo ebyasa n'ebyasa putting that aside naye ekikulu kya byonna kyolina okumanya nti omutonzi yakutonda gyali ava ku jokisi zange zenkola ojja kukola jokisi gwe ogendere ku nze gwokafuwale ate nga nze mundi erimo nemwone katonda n'entebe yange yagitegeka dda wali ku right hand ye njabbawo ekyafaayo kimu ekyomusajja mu Qurani omusajja yalinga mubbi omusajja ng'aliawo mukozi w'ebibi naye bwe yafa basahaba bagenda okulaba bagobezi bannabbi bagenda okulaba omusajja ali mu ggulu ne bagamba omusajja yalinga ku nsi kuno mukozi wa bibi omusajja yakolanga ebibi kijja kitya ng'ali mu ggulu n'agamba omusajja yalinanga ekyama kimu kye mutamanya omusajja buli ekiro yazuukukanga neyeenenya ebibi byabakoze kati agenda okukeera ku makya ng'ebibi Mukama Katonda biri yabisaanyizaawo era ne bwe yali agenda okufa yeenenya ebibi bye yali akoze ekyo nkibabuuliddeko kati ojja kwekanga nnyo olabe bano bapasita abateenenya nga bali mu muliro oteeke kunze kumbe buli kiro neenenya neŋŋamba Mukama Katonda nsonyiwe kubanga n'ekibi kye nnakoze nsonyiwe tuli eri mu ggulu nga tukyacyanca tuli eri tulya bitafutafu ate bala abasiraamu obeera omusiraamu bakugamba nti neeri wali abakazi nga bonna bakulukutako mubisi mwereere baliko omubisi bakuwa ebikazi biringa munaana bibeeramu basiraamu sebo bajja kuwa yagala eri ebikazi bikulukuta mubisi biri eri bina bihajjati byetala oyagala kino oyagala kino oyagala teri renti mbaopangisa renti katonda aba akuwadde eggulu oli eri ova ku kino kihajjati kikulukuta omubisi odda ku kino kikulukuta kadoma odda ku kino kikulukuta omanyi watoje wana ndibuzizako byemuke wali mu bikazi omunaana kati mujjana abyekuntebirimu mubisi onaye ate omulokolo ojja kubeera eryo kristiaano ojja kubeera eryo era muggulu era tugamba bakazi gyebali bakazi gyebali temupapa kwagala bakazi b'oku nsi kuno aa linda muggulu abakazi gyebali baliko n'omubisi enayeena yayiya ebitabo bitukuvu ono sajja mwali bayiiya nnyo mutulina omusajja agumiikire ku nsi kuno aleba alinda ebikazi ebiri mu ggulu eri mujjana nga birina n'omubisi wakati oba muzaata kyalikeeyo gali yalye ali ku bikazi progamzula mazima having said that kandowozanno tujokinzeemuko waliwo omwana bambi bazadde be bali mukunkaabira just finding out naye bamuyita ali jordan bagamba ali jordan bamuyita kakai
oba mwaji oba mwaji oba mwajima naye nga kakai waye mwajima oba mwaji something like that naye nga kakai bagamba ali ku Jordan omwana yafunamu obulwadde ku mutwe yali amazeeyo mwezi gumu n'afuna obulwadde kigambibwa nti nno ya bakama be baamuzza ku center oba gye bayita Zena Center Jordan. So omwana mwena bambi abali mu Jordan munyambeko, we find our sister oyo bamwita kakai bobanga omanyi center gye bayita Zena Center Jordan, at least bazadde be, because agent yamutwala okuva eno ali mubasa ba sente nyingi nnyo obukadde obusukka 15 bafinding out omwana gwe gyali kati gwe tawe tebereza mu mwana badde amazeeyo omwezi gumu ekitegeeza tannakolako wadde 10 bamwagalamu obukadde 15. So bambi tuyambagane, abazadde bano bo bali willing okugula tiketi omwana waabwe akomewo, naye kati ababa balemesezza okumanya ojukira omwana ono bweyafunamu obuzibu ku mutwe bamugyako amasimu bamugyako buli kyonna, so there is no connection. Bano agenti yamutwala agamba ye amanyi omwana waali era okumuyamba okukomawo yeetaaga ezo sente obukadde 15. Kati abazadde banaazijanga n'omwana badde tannazikola badde amaze omwezi gumu gwokka. Ate omuntu wagendera ku kyeyolooza abazadde baba basobola okulezinga 15. Yes, katuyambagane tutende bali bannange sheya leero saagala ebere mpanvu njogere dada kyameka 14. Okay, sho saagala mpanvu nnyo katika nkomaawo. Tugenda mu sheya leero bannange, simanyi kyatuuka ku sente z'abakadama, simanyi naye buli muzadde njagala otukomekere ombulire singa obeera maama okola ki. Saagala okomentinge nga sheya katandika nga wakawulirako hafu, nedda njagala esooke eggweeyo. Let's go. Mama ayina bwati bwatuuka, omuwala ye yasooka okunkubirako emabega eri ne maama nankubira, naye ku luno nebaddamu nefuna obudde obukola sho yaabwe, nebaddamu netwogera nabo. Maama ayina obuzibu nti mutabani we yalya sente ze zeyali ataddeku akawunti. Maama agamba, maama mukujja gye ndi agamba mutabani yamugamba nti sente ezo waliwo munne gwe baasoma naye eyamulimbalima ne basobola ozitekolamu bizinesi nezizaala, ye yamugisaako sente ezo. Nze omulimu gwange ngawe mukyamanyi bulijjo eno program bagiyita Zuula Amazima, I had to find out the truth, amazima geegaliwa. So let's first go in audio za mama bwati wa complaininga ku mutabani we. Wanji nyabo gale nyabo ne jebale kompaza manya gogwani amanya gange nze na mugenyi Aisha, naye nga ewaffe baali bampita lya Jeni. Lwaki gwe Aisha ate gwe wali Jeni? Anti kati nafumbirwa omwami wanji musiraamu ne bankyusa, naye nga ewaffe baali bampita Jeni. Wavene Uganda nga olwedde bakukyusa? Wanji wavene Uganda nga olwedde oli musiraamu? Hala? Funa wali network mukwano, woteka ko VPN because network ye bula bula. Wana kati nkuulira kanze wana wemba tene sibidde nda mtenti kuma kwa. Badde nkubuuza nno wave Uganda ngo ready wasiramuka bakuyita. Awukulira. Wave Uganda ngo ready wasiramuka. Nakundo vayo nga nasiramuka era zi nkozesa National ID passport ya kwekwesa kana mgeni Aisha. Eyo Saudi, oli Saudi anti? Ndi Saudi. Omazeyo banga ki? Kati emyaka ebiri ne kitundu. Soka ombuulire buzibu ki obwaliwo omwana, bizibu byatandika bita ku mwana, njagala mnyumanya okutuuka okulya sente. Omwana mu kusooka teyalina buzibu bwonna. Ye mutabani wo mukulu? Ye mwana wange omukulu, ye first born wange. Ne muweerezanga sente ne mugamba zibanking era ng'amuwa sente eza sista we za tuition, kuba sista we amuddako yasomye obusawo n'akumaliriza. Omwana n'andaga bulungi amazima. Ng'omuwa tekeku akawunti eyiyo oba eyiye?
namugamba mbulewo account nga ndi eno go wagenda togudde wa account na ngamba ma okay wa ngo waveno nga toli ne tata wabwe tata oyo mwana wange pastibon namufunira mu somero naye nga abadde muntu mulamu nnyo wadde kubasi sabe wadde kunze waka nga muntu mulamu kati bw'otuuka eyo n'omugamba gule waka wonti nga ndaba sente zimpese nga ate ngeri muwala kugwakulaba ne sente ayinza okukwefuulira naggulawo era nandaga nga nti sente asekako ne mugamba ziriko mmeka ngamba ziriko bwe ziti maama ziriko era nga nange nzimanyi naye nga amunoonyamu kumusulamu mazima gaayogera oba alimba ng'oyagala omanye oba alina omuwendo gwe mutuufu naye nga zonna zensuubira naye nga ze zibeerako nga gwe okakasa zibeerako oba ogenda ku bigambo byakugamba kweziri yalinga akakasa kati nga bw'amala otteekako alina kyakuweerezaako nti n'otaddeyo ssente tugeze akapapula nti maama kakano mu bbanka ezizo ze ntaddeyo teyampeerezanga naye nga nkakasa era nga zembambala wayitawo ebbanga zembambala zenyini ezonaze nga zaŋŋamba ne nkakasa nti kituufu aziteekayo ayinza okuba ng'ayita egundi abeera awo ng'aziwandiika naye maama naawe ng'olaga ajjaddemuuko kagotokerako ku makya n'omugamba wazitaddeyo nkubiraako akapapula onde okandage nga bwe watwalanga obudde okumukema okumanyaza oba amanyiza aliyo eziriyo atleast naawe olaba oba ateekayo ssente akulageko ku kapapula kati ekyo misigawo mabekyo kyambulako kuba yakozesanga amazima nga nange mwesiga kati bw'ateekayo ssente kyekyaliwo njagala kumanya bw'ateekayo ssente kyekyaliwo kati waliwo alabika waliwo yamusendasenda alabika njagala yakubuulira kiggwe kyekyaliwo si alabika yakubuulira kyekyaliwo mukusooka yaŋŋamba nti sente yazikikisinga nga alina kyenjagala kuba muganda nti yali amaze okufunayo ettaka n'aŋŋamba nti yazikikisinga bwe yazifikisinga ne mugamba ayushuwa nti ye yafikisinga yakola banka erifikisa akawunti ne bakuwa ebbanga nti oba mwana erifikisa akawunti muto wange n'aŋŋamba munnange omwana oyo tabanga atulimba nga ssente teziriyo ne mugamba munnange simanyi naye ŋŋamba muto wange ko nze muntemere oyakuweereza ssente bwe yayogera ne mami w'oyo omuto sisita wange era n'amukakasa n'amugamba mali ssente gyeziri naye ate engeri gye yatidde ng'amugamba nti nkooye ndi mulwadde embeera gye ndi mumbi okusinga okusiira eno njagala kudda kwesuubwa obusente ekizibu kyange okimanyi awo we yakiridde kuba yategedde nkomawo kwekumpandiikira ezo yampandikidde aŋŋamba mukwano gwe naye mu audio zeyampeereza halo halo ssebo anti essimu ye evaavaako wange essimu ye evaavaako badde ogamba mu audio zeyakuweereza ki nga nnyinyonyola nti alina mukwano gwe balabika basoma naye emakerere naye oyo omusajja nga ye yakola dda kati n'amugamba amuyingize mu bizinensi eyo kati omwana bwe yawulira nti efuna ssente bagenda zijjamu naye mbaoli omwani ye akyakola yakugamba amanya g'omwami n'amugamba yakugamba amanya g'omwami wangi yakugamba amanya g'omwami omwami amumanyi era mukwano gwe basomye naye emakerere yakugamba amanya g'omwami yaŋŋamba mu odio ŋenda ziddamu mwami wumaru ogenda zinsindikirako okunziwulirize ŋenda zikufowadingira kati ne mugamba nakulayiza nga ntandika okukwa sente mwana nga omanye ennaku nga bizinesi kikaki eyo ng'amugamba bizinesi kikaki saategeera kuba yaŋŋamba baagula ebintu olwamala okugula ebintu buli lwamugamba kati no yakikola mwezi gwali gwakuna
Bwiraba ngebigambo ebiri kunva amusiri w'omujyali n'angamba gwali mwezi gwakuna kanonye odiyoze ezo n'amanyi agamanyi ate kokuba ne wakolera amanyiwo okuba baali ba mukwano nga bamanyiganye okuva Makerere. Katimbu nabe mbu yagendako ne ku poliisi ng'omwana yakugamba. Yagendako ne poliisi ne bamuwaako ebipapula naye poliisi ne mugamba bamubuuza wakolawo obuwandiike mbu n'agamba nedda. Mbu ne bamugamba kati olina kumukwata mpula muba temwakola bizinensi ki maama eyo maama simanyi sijja kulimba anti kati omwana gwe tewatwala yooko obudde n'omubuuza bizinensi keeyo saatwala budde kumubuuza namugamba bugambye omuntu n'akulimba n'okwata sente ezo muzimu wabuwi bwotyo ngaali wamukula ntondra nemugamba ne bwonaane tondra sigenda kukusonyiwa olwa ensonga sikyasobola kukola. Mumanyi obulwadde obunyuma emirimu emingi gye twakolanga mu part-time gyankutula omugongo ne mugamba njagala sente oyagala tuyagala kwe kuŋŋamba ebyo ne mutabukira namwogerera bingi. Sente mmeka wamukati zomu ziri mmeka wonna buli obukadde 12 n'ekitundu n'emitwalo 3 mu 5 12 n'emitwalo 3 mu 5 kati omwana yagamba ki ye kati omwana yangamba ye yangamba mbu maama bwe namanya nti nali mu nsobi kuba saakugamba kwanensalawo njobambire tenemugamba obireka sente ezogenda zijja olowooza nze nkyasobola okukola nemugamba mukwano gw'omumanyi nti mumanyi n'enamba yeyesimu ngirina mbwe mukubiranga ngamba mbuli lwamukubira nga mugamba sente ezoŋŋenda zikuwa sente ezoŋŋenda bwekikuwa nkimanyi naye sente ezoŋŋenda zikuwa bwatyo bwamugamba. Okay. Kati nze sooka ompeerezeeko gundi odi ezo nziwulirize poza omwana bamuyita ani kale seba yenna diope Philipu Eric. Okay, kale sooka ompeerezeeko odi ezo yenna nyini namba eyo gyenkuweereze kale seba banzinoonye. Okay, maama ebigambo bye mubiwulidde maama bw'ayogera bw'atyo nga mulaba musaala mukulu kyeyowe kituuka okukaalukala omuntu watandika okulabikira bwatyo ng'ali mu filter simanyi oba filter oba maama amanyi ogikozesa simanyi naye omuntu watandika okulabikira bwatyo mu bifaananyi ekintu biba bibiri eide emyaka oba ekyeyo kiba kimukutudde because olaba nti nno alabika ng'omukulu kati ku myaka n'ekyeyo omukutula kuliko kimu ku byombi teri muntu yandyagadde kituuke ku muzadde we. Maama bw'ayogera bwatyo ne kasikini shoti kakomo meditanka kuteredde omwana nti omwana bwamala omuwa sente omwana n'asindikira maama eyo sikini shoti nga bw'ogiraba awo era nga bw'ogirabye wali obwedda bagikuteerawo nti n'amusindikira meseji eyo ng'amugamba sente blablablabla nga bw'osamye meseji eyo era n'atavaawo n'amusindikira audiozi nga bweziti ezinyonyola sente engeri gye zaabulamu oba engeri gye baazikozesamu okuva ku akawunti odio z'omwana ze yasindikira maama bweziti bwe zigamba. Mami okuyidukira eri periyodi yaki ebaali bayibira sente mu bbanka wankuba like oba tuditoola eyo batukola eki like muyo periyodi yeene yeene waliyo like najja nanditoolayo kati nga sente ngado ndiina nga ndiina mukaasi ndiina waka kati na obungu bwawe bwankuba like sente okubaawo wano nga ndi waka ekizwa ti it is risky nadiyema sente nadi investinga kati nandi investinga waliyo gundi bamweta Bruno like wangu ali actually yena muvubuka munange like nali mubonanga aline like nge mirimu gye gyakola giri genuine akola ki nga like business ndi litambula then nakola ki
bindekeresa zena natandika byalinga bya kusuubula suubula awo then negeni ngaate okutunda byetusuubuire okutunda ye nga nalina ki nga nalina maketi y'ebintu kati wenagula ebintu wenabimuwa nti tiyeiza sente nenamba iwe njikubaku tajigema aiwe wenkozesa enamba edingi adigema twaja kugundi najja ku polisi namuripotinga abapolisi bankoba mutuziraki mbu like titwawandiika kintu kyona kyona ekiri fomu so baziranga eki basobola kunamba nera like ne actually ne polisi yena like osi yena yali ayenda sente denali enzira naye namukoba nti anambe wetunakola ki wetunazuula edo sente tuyida kolaki tuyidamuwa ndijamuwaku kukapa sentegi yakuba nti kale bakubira Bruno bamukubira Bruno yaluga okuyida ku poliisi bamukubira yagema yaluga osi yamukubira yadema okuya ku poliisi kasita yadema twamugezaako enakwediwa yagezaako omukuba bikibiki yagezaako omutiisa aye ye ndowooza ono yena yali akindi nti tuzirafu omugundi neera nzira wasobola kukola ki nti tuziraba twasayininga tuziraba twakola ki neera nga weidima bintu woowesiga omuntu yadema akola ki up to now otarespondinga kati kitwaire ndowooza emyezi oba emeka kitwaire ndowooza emyezi nga kyaliwo nga mugwakuna yes kyaliwo nga mugwakuna gwakutaano kati obutakulimba ekintu kintaire ku tension from day one up to now kyo kintaire ku tension ayinate enamba ye up to now eriku aye nga omukubira eisimu tagigema aye okozesa eyindi nga agigema wategeera nti nadiopeni iwe okubira ndijakuwa sente do yekasa ategeera nti bizakubi kyakobukubi ndijakuwa sente do aye ebintu byo byakola loosi aye ndijakuwa sente do akyo wakoba aye kati nze mbaire nayikiriza kuba ensobi nize yagikola namuwa ebintu namwesiga kozi actually tino gwali gusoose nga nkolagana naye kuba twali tukolagana naye nga nkakola neere gyerali nkola nga nkali ku campus twali tukolagana naye nga mbona emirimu gyagikola bulungi buli kimu ate nga tuli almost mu similar businesses nekyanisira okumwesiga aye kati piriyo wenamuwa ebintu ebiri wasedo sente yankoba yambonera yakola loosi aye ndijakuwa sente edavaamu up to now nekyo kyakoba tayinga obutakulimba mamikyo mbaire nayikiriza nti yandiba nga neera ndi kugeza ku findinga ways edokukavaringa edo sente okay nze ebyo byona byona maama bwamala obimpeereza nentandika okulaba loopholes because bebye twabiyitamu fe twali bayaayo nnyo so betwabiyitamu so nendaba nengamba maama for me njagala sooka finding out kiki ekyaliwo ddala nenkubira omwana
nenjogera naye njagala wekanye owulirize omuzadde ebyenda tebikutokota naye njagala owulirize wekubemu ekifaananyi singa gwe maama w'omwana ono nowulira ng'omwana we ayogera bw'ati nga sente yazikolamu bino owulira otya sente eziri ezikunuukira mu bukadde 15 okuva ku akawunti omwana bw'ati wayogera. Sebo kaina jebale kakati ndiba mpita maruka kande nkola ku nsonga z'abantu bankuba kyeyo bani mama wo ali Saudi Arabia ye yampadde namba yo yaleese omusango nga nina omusango gwe nina okunoonyerezaako ne mugamba omanyi so nze so kompe namba y'omwana nze njogereko naye nga sinaba bitwala wala nze njagala njogere naye ajja kumbuulira amazima ku nsonga za sente ze yakuwa kati bino njagala kukubuuza ng'omusajja munnange ombuulire nze sigenda kufa ku bino byewasindikira maama simanyi audio simanyi mu mukwano gwange simanyi namuwola sente twasoma naye njagala ombuulira amazima because ate saagala kunoonyeza ate nfuna amazima ate nkugambe lwaki wanimba bw'oti buzibu ki obwaliwo exactly kati njagala ombuulire naye sooka oviireko omwana oyo aleekaana oyo mpula ndeekaanira mu mukutu wanji kakati yawerawo wano gundi waliwo period baali ba nga ba snatching asende ku akawunti z'abantu last year gye bagamba ngano sente zivula ku akawunti z'abantu kuikwita ebiki biki simanyi sente naleo bikibi ku akawunti ez'enjawulo kakati awo kumeyo period bagamba lwaki sente ezo tezikolaki tetuzijayo ko guni kuki ku akawunti nga mama oyo akugamba yes. Naye gamba Makilini oyo asooka afulume wabweru bali wabweru no lwakuba baleekaana buleekaani Makilini lwaki muleekaana wanji nemugamba nti no aa sente mu akawunti kuki cause akawunti tebaliteekamu tebaliteekako sente erimuki iri mu Stanbic nemugamba sinawulirage ya Stanbic nemugamba sente gyezise wali wagula akawunti mu Stanbic amwotereka yes kati yao nagamba ye zitsoke kati labate obongo wange bwangamba dimisidi sente zino okubeera ku bank account nga zitudde lwaki tezikolaki tezivaayo zikoleki
zirenga zi instead of kubera nga zitudde zibere nga like zizala sente endala nenzijayo but nazijayo without her consent without telling her yes kati nazijayo neziteka mu gundi netu nezigula mu like oh gikunde ni ya recycling oku recycling empapula echi oku recycling empapula erwa machine recycling empapula gundi waliyo kale ogule ebitabo ogule ebipapula ogule ebipapula n'olinza obifowadi nga kampani ezokola ki sitegera kyoyogerako ngo bipapula njagala ombuulira amazima muganda wange because buli kyoŋŋamba ng'onimba ngenda kinoonyerezaako ate saagala nkizuule nga wanimba ate nkusibire bwereere kyovula bankugambye njagala mazima nti era kyenkugamba ge mazima wagula kiki kyotegeeza n'ebintu ebirecycling ebipapula simanyi ebipapula nti kale in simple terms nali nsuubula ebipapula nga byarecycolinga nga my aim okubiwezaawo neera neseere nazijjangayo omupojekiti nazijjayo zonna zonna lumu kyesinaba okutegeera kyenjagala onyinyonyole bipapula ki byewalinga osuubula ebipapula byonna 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 ebipapula ng'obisuubula wa like papers real papers ebyaba byamawulire oba ebyomubitabo textbooks kati ng'obisuubula wa ng'onoonya ebipapula byabantu abikadde onoonya amawulire amakadde oba kubantu waliwo nabalina obusitowa awo abaali bakola ki abaali babimpa kati nga gw'obisuubula obitwale wa anti waliwo kampani ezikola gundi recycling which company like Global Modern Laminates waliwo kampani eri waliwo apco nga zibigulira mu kilos ebipapula byonna yes. Ene yes. Paper nga zigenda recycling zikola empapula endala nga bwe ba recycling ebintu bya plastika kati yeyo gundi gyenakola ki gyenayinteeka gwe wali okute contract na kampani ki sikwata kampani ezo tokwata nazo ki tokwata nazo contract tokwata nazo contract woba oyina ebintu byo obitwalayo n'okola ki obitwalayo nga bwe omuntu bw'ogamba nno nguze nti nkunganyiza ebyuma byange scrap n'obitwalira kampani nga bwogamba nkunganyiza pulasitika gwe n'otwala butwazi ku kampani ne bapima ne bakuwaamu sente ezo okusinziira ku ebyo byotutte gwe naye kyewali okola yes kati wenabiweza nga byo nalimbikolera maka ye waka ya kuba nalindi stoa yali waka nalisi na stoa ante papule bya wabikunganyiriza wa because biba bingi waka ewa ante waka wa stoa wajiteka wa because stoa is where you keep those things yes biba bingi wabikunganyiriza wa ani ababira bako wanji buli omu we waka yabiraba ng'obikunganyiza mu nyumba ki waliwo ogundi nyumba eriwani waggulu tukalembera kuki kyotera waliwo kyate kyotera wobeera wembeera ya waliwo kyate buna ate mami yali mu nsooka omuleke because mbadde njogera naye wano kati
Hello? Like, yali etulentiri esibuka gundi waliwo balina woka room kati mwali nditeeka then tulina nekagunda akatini wanene waka kastoa kati nateeka mu kastoa kana akatini ene rizumu yake olu wasoka kusubula bya meka wasoka kujao sente meka anti mu small portions like ngabo ngamba nuno nasoka kujao milioni emu nasoka kujao milioni mbili wasoka kujao sente meka anti ngayo kuna yongi ni kala atano nga nina ziyari ni kwa katano ni kwa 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 katibu malo bisu ubula, what happened? Andi, wendamalo bisu ubula angabi uweze saa tika kugabanti wala tukukwe katika there is this guy ye ya ina knowledge about business yo kani? There was which guy? Guy ichi bamu ita Bruno Brunani bamwita Bruno sirunda sebo mkama wangi yes sagalo nsensaba sagala ombuze mpokubi desimu ngo msajia nga sagala kusoka kutwala bintu bino wala omuntu gwo wakolegana na eto sola kubanga tomanyi manyage gumbi andi nga bamwita Brunani Kirunda aina manya asatu kati bwajja Kirunda Bruno wali bwajja kati ndi muwe bintu akolesi byonna ndi muwe akolesi agende abintundire ngo bimuwe abitunda ogambye nino nga aina more knowledge about the business anti ngo wayingira mu business gyotamanyi gwani agikusomera yo business yokusubula ebipapula already nali ngimanyi kuba we nali kugu by the time we nali kugu ku campus jirani nkola mna inga hame situ ukeri wa guru ma company kat nga nabiyerabu nga biyosubu langa nga walio jikozeko walio jikozeke yo business yo kusubule ipapule vyo ati jikola nako personally but nakola yu kunga wambani wakola mu company student ni hali ku campus nofuna yu kwa part time job iye kwa part time job kati yako kena yu ya mwuzi ndo kwa nivu katono Bruno bwajjano omuwe bipapula bino gwe agenda kutundire wali osubudde bipapula ya sente meka Bruno we nali nsubudde bipapula byali ya milioni mukaga ebipapula ebyo nga obisubula osinziira kuki osinziira kuki because nze bwe mba nsubula scrap obabu mba nsubula plastiki nsinzira ku kilo ebipapula ebyo bobo bisubula ngo gwo bigula ku muntu osinzira ku ki kati ebipapula ebiweza kilo manyi bo byenkana sebo ndimanyi kati ebipapula ebiweza kilo ngo gisubula sente meka iyo nali ngisubula nusu lukumi bisatu wakati urukumu hivi ino urukumu hivi na kati ebipapula ebiweza kilo ebipapula bya milioni omukaga omanyi obungi bwabyo bwe biba bigenda bimanyi bulungi okakasa wasubula ebipapula bya milioni mukaga wasubula ebipapula bya milioni mukaga nkiddamu omulundi ogwokubiri nkubuuza milioni mukaga okusinziira ku gambye no wasubula nga kiremu wakati wa lukumi no lukumi olukumi mu ebibiri mu lukumi bisatu milioni mukaga zibeera mu kilomeka kati taani nya ezebipapula nze sigenda kubala kantu alenga bwogambye taani nya ne kilo nga bitabyoga omanyi obunene we kifo mwezige mwebigenda
store mu bino okubeera nga bigenze ebipapula ebyo. Sebo, like, nze gw'oyogera nange ndi investigator nkukubidde. Toyolowooza nti n'oyogera ne maama wo gw'omusindikidde audio bya kasasiro biringa omulimba. Olidde oyogera nange nkukubidde ne nkusaba ombuulira amazima. Va ku biri by'okubira by'osindikira mu audio zi maama wo n'omusindika bi audio eby'ekisirungo omulimba. Saagala onnimbe mbadde nkusaba busabi. Nga tukyali wano, nga tukyali ba mukwano, njagala ombuulira amazima tulabe how to solve this nga tebituuse wala. Wasubula ebipapula bya milioni mukaaga? That is my question. Sebo, sebo, chengu gamba chengu gamba zima. Wasubula ebipapula... Urabe, uonye ebipapula ezwe kutie emu ya kilo chikume ya uonye ebipapula. Kutie, like, niwate kamu katugambezi nukuja zwatu neza kilo chikume, kilo chikume. Wasojite kamu kilo ebipapula. Mbapulanga kiyo chinana uwe zitademo bulu uwe katimbuza wanje sebo hala njagala kubuza kilo yo ekivere kigenda mu akakutia akagenda mu buunga kilo chikumi mumpapula kagenda mu kilo ze mpapula chinana. Katibyo saagala biwakanira, saagala bigenda mu ebyo. Bw'osuubula ezo taani zewasuubula gwe z'ogamba zewasuubula ne wajja Bruno. Ng'owa Bruno azitwale wa? Wenali muandali ni muadi na ngamba bitwalo abitwala ku globo globo ili waneno mkono empapula zo mukuzitwala yazitwalira ku motoka ki yazitikira ku motoka ki yalika yajjawe wakane bagiraba yajji wakane bagiraba nena plate yayo njina wanje tofayo nza buli choyogera ngenda kinonyereza ko tofayo echo. Aha, kati Bruno bwazitwala. So of them ok second engineer. Kali. Wani. Kati gundi uyo Bruno bwazitwala, yazitwalanga agreement yakola ki yakumpa sente kwolwo olunaku lwenyini nyini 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 naye wenamukubira nga ngamba ki tebanakola ki tebanamutikula kakenkeera byona ne message ne message ze na mukubira nganga mubanya sente ezo byona byona nkola ki byona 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 mbiina kati wenamuga nara niko kuzanyira ku mutwe we batyo kati olwamala nangamba enkeera lwe bakola ki lwe yali angambye okumpa sente lwatuuka nangamba nera tebamutikudde namala nangamba baganyo jitikula kati ebintu alichuseza bitadde kubuka kandala babitwala wa babitwala jinja ejinja waliyo company bajiyita modern laminate bajiyita ni modern laminate egula era ebipapula ebyo neera nayo egula ebipapula ne mugamba ok naye sente mbadde nkolaki mbadde nzeetaaga olwo nga mu miliyoni ebipapula bya miliyoni omukaaga ng'osuubira kufuna mu sente mmeka? Ze sente zayo nsuubira omufunako ezo sente ze nayo nsuubira omufunako anti ngamba wangamba wasuubula ebipapula bya miliyoni mukaaga
yesubira okujjamu mukusubula wasubula bya sente mmeka wanji kuseza kugamba figa ndufu ya sente kubanga yekugamba sebo kati okalu chuletingo ojayo tya sente zoteka mu business ntinze bwembanga ngenda gule ente ngamba naguza ente za milioni 2 nsubira okujja mu milioni 3 kati gwo ngambo tya mutomanyi sente ze wateka mu bipapula simanyi exact amount naye sente ze nateka mu bipapula zali nga milioni 4 nateka mu ngo subira kujja mu zari milioni nyai nizigwa mga suyo kuja mjitezo mkani katigwa sente ze walio teka mubi popularito zimanyi sente kwa gamba nga kwa gamba nu business yangi capital wa sente buweziti go walito manyi capital wa go tademu business wanjisewa ngawe kugambi sente na hizi jina mwiki it is okay sento mtu zaje muinstallment era ngamba no munanga lulino jaya abiri nengataka na lulino jaya satu bwengata wamu je mitwala atano gwe tomanyi sente meka ze wateka mu bipapula ze wajayo mkwa account wanji kazo kenke ryo ala mugundi mukitabo kuba nina katabo kenali ndi ko bidiyo sebo kati tusoke tuleko kebera kakati Bruno bwe nchi che chali uo Bruno bwe ya tani koku bwe ya nga mbuni mpapula bazi tute wa bazi tute wa jinja bwe ya tuke jinja na kona jini ulani wabiji ya kebi kati wabiji ya uko ndani ko mugamba sendeze nga ngamba lero nga kugamba ni tebambadde ngige ndi kudayo okuba koleki banga miezi yenja waliyo ndi wenda mukubira na ngamba sendeze okola ki sendeze zina ndi mukubira namukubira zalinga sawanga emuchitundu eyo lebulo na ngamba sendeze zina okola ki ndija tuyatuka Promzeni kuba wari wagwa wari kwa kuna matakati we mukubira katate esimu yangu itajifuatira kwa darakati uli we mukubira kusimu yangu kati nze njaga we mbuliza Bruno wali wa mumanyotia anti kati nga we nali nga we nali we nakolera yo keri mugundi na njali kugundi company awe na mwanyira go wakubira Bruno ajye waka akime bintu kakati ongambye ntino wasubula business yalinga ya gundi ebipapulo kila ka mu milioni nganya muotebereza sente ze wajja kwa account ba mama ze yali ya kuwa zali milioni ezisuka mu 13 sente ndala ziri wazalagawa yewe bati ba wanji ya mama yampa milioni zali iliyo kwa account kwa liko milioni 12 ne nikawe jibwa okay milioni 12 nga wasubule bintu bya milioni nya sente ndala zalagawa yeke nyini na mwako milioni 2 a sente ndala ni zilagawa wanji so sente ndala zoe chwe utakulima zimu na zikozesa wazikozesa mochi wanji nazikozesa wali ukidio mbuni ya nikola jenari volonti ya inge jenari nazikozeseza wazikozesa muchi sebo mkubuzi za wazikozesa muchi sagala na ina simanyi chino obimanyi wazikozesa mu wazikozesa muchi
nazikozesa kweka sikinga mu ebiseera wenali volunteeringira ngo miliyoni tugeze miliyoni nya n'ogatako miliyoni bbiri ze wawa mama ze miliyoni mukaaga ku miliyoni kumi na bbiri n'ezigwamu so miliyoni omukaaga endala ne sente zigwamu wazikozesa okugundi kwe sustaininga kwe facilitatinga wanji miliyoni omukaaga mu ebintu bya wamalo ngo okola ngo voluntary nga byali bya banga ki walio voluntary nga muki ngo oli voluntary muki kuki kuki sibuulira kuki nali voluntary ku UDCL UDCL ba mu masanyalaze kati gwe volunteer atasoma masanyalaze ngo voluntary nga okola ki nzina kola procurement nzina nali mu procurement mu procurement yao ngo okola mu ki mu procurement ngo okola mulimu ki exactly ngo oli mu okola ki exactly nga o emirimu gye gyali bijja kakati volunteer kitegeeza nga tebakusasula sibwe kiri kati nga gw'osinziira ku ki okuggyayo sente za maama oteeke mu kintu oba okwefasiliteetinga mu kintu kye batakusasula wani ogwa sente mmeka waliyo omulimu gwe naapulayinga yayo wamala bbanga ki nga ovoluntary ngayo mwezi mwenda ku muntu eyasoma n'omala emyezi mwenda nga gwe ogyayo bujja sente za maama n'ozikozesa mbu ovoluntary nga ogendayo bugenzi ngo oyo volunteer kati sebo sente za maama osuubira zisasula ddi sente za maama kyobutakuzisuubira nali nsuubira nti n'okutuuka eno nga volunteeringa naye sikisuubira naye sisuubira naye ye maama namugambye laiti ndi mukunoonya omulimu toyina kye wamugambye ebyo odyo bye wamusindikidde wamulimbye nze bi odyo byonna bye wamusindikidde bya bulimba mbiina era kyova olaba saagala otandika ogamba maama namugambye n'ekimesagi kye wamusindikira nkirina kye wasooka okuwandiika okitegeera ng'omulimba nga bw'olina mukwano gwo simanyi gwe mwasoma naye simanyi yeyajja n'akuyingiza bizinesi anti gwe odyo nzirina nze already kakati nze mbuuza miliyoni omukaaga wazikozesanga mu ki kulya kukuku wali ogenda kugula kampuni ya umeme wali olimugula masanya ku kampuni za masanyalaze kwegamba miliyoni omukaaga ezo ze wakozesa wazikozesanga mu ki nazikozesanga mu transport n'okulya kati ng'osuubira zizzaawo otya nasuubira zizzaawo nga ntandise okukola ng'omulimu bagenda kuwa sente mmeka kamukinaana ng'obaali bakusuubiza mulimu ki gwe wali wa applyinze office administrator kati sebo sente za maama osuubira zimusasula ddi sente za maama zo era zimusasula osuubira zimusasula ivene before nga guni tanatuuka January nga tuli mu ki tugenda mu October 2 weeks to October
mu myezi gine gitawera neta ogenda kuba okoze eki nga toyina na mulimu ogenda kuba okoze eki ogenda okujja sente za mama nga toyina na mulimu boss kati watandise okunoonya omulimu ogenda funa omulimu ogukusasula by January obengo wezeze milioni omukaga mukama wange oyina emyaka emeka okimanyi mama bwabonabona kukyeyo wali okeddeko ku makya n'ogenda ku social media n'olaba abantu abali e Saudi Arabia mu nsi z'abawarabu abantu abali ku kyeyo bwebabonabona wali okeddeko ku makya n'okiraba wonawona naye toyimanyi omanyi maama wo bwabonabona n'okuraisinga sente okulaba ng'asomesa batoobo okulaba ng'ababeesaawo okulaba ng'abakole omukazi oyo omanyi bwabona emirimu gy'akola era omanyi emirimu gyenkana ki gye yakola okuraisinga ezo sente zewakwatanga n'ogwa simanyi mbunga ne facilitating ogenda okukola obwanakyewa nsaba maama wa mpolukusa olukubonereza era ngenda kwogera naye ampolukusa nkusomesa omanyi omukazi oyo obulumi bwali mu kuyita musawo wazino nti n'omugongo gwakutuka tasobola na kuyimirira gwe n'okwata sente n'otandika ozizanyirako bwotyo nga bwozijja ku akawunti n'ozizanyirako bwotyo ate nga you are very proud nasobola ebipapula simanyi nakolanga mu facilitation simanyi nakolanga kino you are very proud okay nga wena bagambye program sagala ibere mpanvu nyo omwana muwulira ayogera agamba ye nange kunsiamukamakatonda asaasire bazadde kasonda asaasire abazadde baffe owulidde omwana nga agamba imagine business mbwe yasuubula yakwata obukadde simanyi buna n'asuubula ebipapula papers ebipapula I mean papers va ku mpapula nino oba ogenda kukola bitabo ebipapula nga bwolaba amawulire bino ebipapula kati nga byenkutte bwe nti n'osanga ebipapula ku kkubo kati waliwo ababikuŋŋaanya nga omuntu bw'akuŋŋaanya scrap oba pulasitika omwana naye mbwe yalina business ey'ebipapula waliwo kampani ezigula ebipapula sente owulidde nga agamba miliyoni endala mukaaga yazikozesanga nga facilitation ng'azibyamu okutambula agenda ku mulimu gwe yali akola ogwa bwannakyewa omuntu bw'agamba nti nno akola omulimu gwa bwannakyewa kitegeeza yali tagenda sasulwa wabula ng'akolayo yeegule alabe nti nno oba balimuwa omulimu mu future naye nga agenda bw'atyo mu kampuni ya umeme oba mu UEDL kampuni yetambuza amasannyalaze si umeme wabula yetambuza amasannyalaze awo yakozesawo miliyoni mukaaga nga facilitation kwegamba kulya kutambula kolaki naye nga agenda ku mulimu gwatafuna musaala imagine ziri zeyasuubulamu mbwe simanyi ebipapula simanyi mukwano gwe najja n'amulimba mbwe abitwala mu kampani ne bakola ki ne babibba n'abibba teyasalire mukwano gwe nadduka ne sente bobeera ggwe omuzadde ng'owulira ngeri omwana yakwata obukadde bwe mukaaga simanyi bini simanyi n'akolamu facilitation mbwe agenda ku mulimu gye batagenda musasula akolanga obwannakyewa maama bwe mmala omutuusaako amawulire gano kati nga nfindinze out nto biri byona omwana abadde nga amulimba wenzuulira n'okuzuula nti noono omwana maama gwe yazaala lubereberye oba ye first born naye bwe yamuzaala nga yakava nga taata we n'amutwala era omwana ono taata we tamanyi nakumanya nti nno omwana ono amanyi maama we
wabula mama yagulirira eyandibadde nga mulamu we n'amutuusa ku mwana nga bw'omanyi laavu y'omwana n'amutuusa ku mwana ono ng'ayagala kubeera ng'ayogerako n'omwana we n'amutuusa ku mwana ono era ne taata omwana tamanyi nakumanya nti n'omwana ono amanyi maama we era boogereziganya era maama aludde nga talabanga ku mwana ono naye yayagala connection eno era bwe yatuuka ku kyo n'alaba omwana omwana waakuza ani gw'asobola okuzimbirako era ne maama ne taata maama n'omwana baali tebaagala taata amanye nti balina enkolegano baba baasinkana because taata yatwala omwana ono nga tayagala maama kuddamu kulaba mwana imagine maama bwe mmala okumutuusaako amawulire wulira okukolima n'okukaaba odyo za maama bw'ati bw'akaaba yangamba teyakwatako ku ssente y'akawunti nti yali yagifikisinga nangamba teyakwatako sente embu zinalinamuweziza okugula ente nezange enkaaga zinaweereza zeyangambanga nti agenda kuwa banne nga tazibawa mbu neyeewola ne ku maama we ssente endala kwe kuweza ssente ezo n'mpeereza nemugamba naye neziri miliyoni 12 n'3.5 kweziri ku akawunti nti maama kweziri konzo era juzi wano tewannayita kaseera nagenda nenkola nenkwayo ku mulimu nga ndi mulwadde nenkwata 75,000 omwezi guweze nenzimuweereza nemugamba azimpeere pasita kuba pasita alina akasente keyanyamba omwana oyo teyawa pasita ssente neza nemugamba nti terekera banno nga badda ku ssomero ojja kuzibawa abaana bange batuuse okudda ku ssomero ng'omwana oyo era ssente tazirina okwongera ku ziri naye ezo mbadde sizikugambye era nga sizibaze naye kati n'ezo yazikozesa ki kuba n'ekyo yakiteeka mu ziri ssente n'agamba nti n'ebbanja lye yaneewolera n'ampeereza ndowooza mugundi gye yasooka okuwandiika wakirabamu nti ebbanja lye yeewola n'ampeereza ku maama we nalyo lyali li mu sitressinga neneebuuza nti nemugamba nemuddamu nemugamba kirungi ssente ziri zinakugamba eza pasita okuzimuweereza tewazimuweereza neza abaana tewaziweereza tewasasula maama wo ssente awo teyanziramu kati mwami wumalo nkwegayiridde taata yogera n'omwana oyo omugambe ssente zange oba passport oleda agirina oba afuluma bwerwa afulume anoonye ssente zange azizzeewo ngule poloti nzimbe ennyumba wadde kisenge kimu kiti ntuule n'abaana bange bannange yali amanyi nti oba nsaga namugamba mwana wange mbonaabona omugongo gwakutuka ndi mulwadde sikola kati ngenda ku mulimu nenemererwa nenkomawo olw'obulumi bwe nnina sisobola kwewetamu sisobola kutuula ne bwe mba neebase buli wamu mpulirirawo obulumi naye enkooye njagala kudda nga nimbanga tanzize eno anzize eri nengamba yi naye omwana ono naye ng'enjogera gy'ayogeramu bw'atyo ng'omulabi aga talina ky'asobola kukola ssebo bwe yatandika okutuula mu ofiisi n'agamba nina okwenkana n'abaana abaakola edda be yali akola nabo n'atamanya nti ali kunnyinyika ali kunzita busi naye ali kwennyika mwami wumalu omwana oyo taata waalina ssente owulira taata era ndikwogera naye ndikumugamba mwana wange kyewakola nali sikisuubira nti osobola okukinkola abadde azze nga tasobola kungamba mazima omwana oyo taata we mwami wumalu nze abaana bange abato babonaabona nadyopaakuze yamala yunivasite alinze kumutikkira naye kyankoze obwedda ndi mu maziga nkaaba nga sirina ne kyensobola kuddamu naye taata we alina ssente so that if anything happens taata we ajja kusasula ssente zange ate twakikola kubanze taata we oyo omwana twayawukana bubi omwana wange nemugamba mwana wange nkusaba obeere mwesigwa kuba saagala taata wamanye ABCD okitegeera omwana oyo oza okufuna omwana wange oyo okuddamu nti nnywe na mwana tulabaganye emuyambako ng'omuzadde natwala ebbanga omuzadde ayagala ndabe na mwana oyo omwana nemugamba mwana wange ennaku gye tulina ogimanyize nwanamubeere bulungi nange nfune wenaatuula mujje nga munsanga awo mungulire sukaali munnyambe okitegeera naye omwana kyankoze emyaka 2 mwami wumalu ndikwogera naye wuno ali kungamba mbu mu January ssente agenda zijjawa
mu January senta agenda zitya wokuzimba. Ndi kumubuza mwana wange wayagala kwawukana nange, mwana wange wayagala ki? Ali kungamba mbu mu January Uganda senta agenda zitya wa mu January. Omwana yali okungamba nti kati ali kuswala, tayagala taata wamanye, kuba ebintu twabikola mu kyamera taata we mmanyi. Taata we tamanyi nti oyo omwana nkwatagana naye, era taata we tamanyi nti oyo omwana oba amanyi n'okummanya. Okitegeera? Nayita mu buzibu bw'amaanyi ng'omuzadde bw'onaalumwa omutima ne ngamba omwana wange talya ku kikumi kyange n'ennumwa. Okitegeera? Okusinkana omwana oyo nagula buguzi muganda wa taata we eyantuusa ku mwana, era taata we teyakimanyi, era talina ky'amanyi. Kuba ayagala omwana oyo n'aweerere kwa siza bw'ati. Ye mwana wa asooka, ye mwana wange asooka. Okitegeera? Omwana yali ogamba mbu ayogereko naawe kuba nze mugambye siringa kiddako, kye njagala kyekyo kyekyo. Wabikola obitegeera? Wali totamidde, toli mulalu? Buli kimu okitegeera? Mbu omwana yayagala okwogera naawe. Taata we tasobola kunyega taata we, unless nga waliwo ekituuseewo. Tasobola bigamba taata we. Bannange, Mukama yasinga okumanya naye. Iye bwe kityo bwe kiri. Taata we nali naye ebbanga, bwe mbeera naye ebbanga ttono, kuba olubuto lw'oyo omwana nalufuna nsoma nga nkyali mwana muto, mwami w'omavu, nga nkyali mwana muto. Kati bwe nazaala omwana, nanjijjako omwana oyo, namunjijjako n'amutwala. Yali agambye ampangisirize nze nga nkyali mwana muto ate nga taata we musajja mukulu. Namunzijjako n'amutwala, n'alayira n'agamba siriddamu kufuna mwana oyo. Okitegeera? N'angamba ne bwe ndyagala nnyo, era kyantwalira ebbanga, naye nga nsigala nnoonyereza, nze natuuka n'ogenda ewa Father Kigoye ekangulumira. Natuuka ogenda ewa Father Kigoye ne mugamba, Father omwana wange anuma, naye nkoze ntya omulaba? Father n'angamba nti linda omwana oyo, essaawa ye egenda kutuuka ogenda mmulaba. Ninsigala nga mbuusabuusa, era in fact ekiseera kyatuuka. Nendaba omwana naye nga buli ssomero lye mpulira nti kwe yatwala omwana, ne ngenda baganda bange ne bagezaako, mikwano gyange ne gigezaako, ne tulemererwa ofuna omwana we. Takimanyi taata we, takimanyi, era atidde nnyo. Nkakasa n'amaziga gali kumuyitamu kuba amugambye nti taata we alina ssente, agenda asasula ssente zange. Atidde nnyo n'agamba kakwetondere, asabe obudde bwe kuba kwetaagisa kujja eno bweru apange, ajje ebweru akole. Kuba bagenda mmutikira, bagenda mmutikira December, ngambye nga mmeka, bagenda mmutikira. Asomedde Kyambogo n'amaliriza, bagenda mmutikira, era ali kutya nnyo kuba nze mugambye sikyalina excuse gy'oli, kuba omutima gw'ondaze ku kukwagala kwe mbadde nkulaga mwana wange, olimbye, tewaalikoze ekyo. Nze muganda w'oyo omwami, omwami wange gwe nzaala naye oyo omwana, namusasula ssente, namusasula ssente. Nensooka ntuuka ku oyo omwana nga mpulira omutima gunnuma ogw'ekizadde, ne ngamba nedda, simanyi mwana wange mbeera mwabeera, simanyi kini n'omufuniranga wadde lukumi. Era essimu yeyasooka smartphone okugikwata mu ngalo nze yakwata ssente, ne mugamba gula smartphone tubeere nga tuwuliriza, dda tuwulizaganya, dda n'agifuna. Era ne mba musanyufu nnyo, naye n'aba musanyufu. Buli kizibu kyabadde nga nakyo nga ngamba mama ABCD nenkikola, mwana wange njagala obeere bulungi ne banno babeere bulungi. Okitegeera? Naye nga tandaga mutima mubi, alabirira basisita be, bakwatagana, banyumya n'ennyumirwa. Okitegeera? Ng'era simusuubira nti alina obuzibu bwonna bw'asobola okukola. Naye raba ebizze, mbwe mulimu gwabaddeko bibadde promising, simanyi bikoze bitya. Mwami Umaru, abaana naye omwana wange amazeemu amaanyi ku mbeera eno gye ndimu, nga nkoye ekyeyo, njagala kudda kuwummula. Okay, ebisigadde mbikulekedde bw'obeera gwe omuzadde, kozi nze natuuse ne ngamba kiki kye tusobola okukolera omwana ono. Bw'obeera omuzadde nga gwe wakera ku makya n'ozaala omwana, kiki ky'okola? Back to you. I love you so much. Ndi Umaru Kakandi.